Amanya nze sega wa morishe. Mwena mbagala nyo jemusinzira okubanga mugoberera emboozi zonna ze tubeera tubatuusaako. Nate era emboozi gye tugenda okubanga tulaba si ya ssanyu. Si ya ssanyu wabula ya nnaku. Njagala munneegatteko nga tuwuliriza emboozi y'omukyala eyava e Tanzania anajja e Uganda. Nazaala abaana be nga looza nti be baamunaazaako oba be banaamunaazaako ennaku. Naye ate olw'abantu abetuwangala nabo mu society anaweesanga nga essanyu lye baliggyewo. Negataako nga tugenda okwogerezeganya naye. Naye nyongera bajjukiza nti yonna yonna gye muli nga mutawaanyizibwa endwadde ez'enjawulo. Abatawaanyizibwa obulwadde obwa ulcers, abaagala okusala omugejjo, oyagala kkendeeza mu size, abaagala okujjanjabwa obulwadde obwa pressure, sukaali n'abatawaanyizibwa amannyo. Osobola okuyita ku nnamba eri awo wansi 0 7 9 8 5 2 n'oba bweru w'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuukako, eddagala lya abo. So mulyettanire musobole okuba nga muba n'obulamu obulungi. Kale maama, nsanyusa okusanga nga ntuuse ndaba nti wano waliwo maziga gokka. Amaziga gano genkaaba genaku nyingiga muwala wange mufune olubuto. Okay. Kibi nnyo, kibi ddala. Kati kaakati amannya go gwamu? Nze nakatozuula. Nakatozuula? Zubaika. Oli mulongo? Wazaalibwa wa? Nazaalibwa waffe bayita Sherui. Sherui? Ng'ogenda Dar es Salaam eri Dodoma. Oyogera ku Tanzania, wazaalibwa Tanzania? Nazaalibwa Tanzania, Sherua. Dwala jinazaalibwa ku waliita Igunga. Abazadde bakyali? Abazadde bange. Naye mpuliziganya ino nabweyo, naye essimu yange bagikunde bakitwala kati sijja kulimba wa gye bali ng'embeera COVID yaliyo nga abantu batugamba bafa nnyo eyo naye kati sikyamanya wa gye bali oba n'omulongo munnange naye yaliyo naye sijja kubalimba wa naye gyali oba Katonda yamutwala. Okay. Kiregeza omaze bbanga ki nga toddayo? Eyo naddayo 2015 nga nfudde mu bufumbo. Andaba mbira sisibula kumala ko nayo. Nga mbonya mbonya nayo musajja nga ndese mu nyumba naye nga kyampa ky'okulya n'amaka n'abaana ng'omwana asemba nga mulwadde asemba muno bwenti. Okay. Kati olina abaana bameka ewamu? Waffe Tanzania nina abaana babiri, muwala na mulenzi. Nasooka kuzaala mulenzi Saidi. Mulenzi yakosoomu naye. Kitegeeza e Tanzania walekayo abaana babiri? Nalekayo abaana babiri. Taata waabwe ali ku ki? Taata wawe ye jali. Jali Tanzania Mwanza. Jiyofunira taata wa bano. Neza nze sakulira Mwanza nina kulira Nzega. Nkulaba onyumiza emboozi gye watandikira e Tanzania ngulaga ya nnaku. Omwami nnaku ki gye yakuyisaamu okutuuka okuno wayo? Iyo ye kale yali si musajja mubi yagwa ali awo naye ekyansinga okunzijayo ku ye yali akuba. Ndali akuba? Ng'akuba nnyo. N'oba akusanze ne bannayiba n'abasanze omwana bamusitudde. Jjukira nze zaala abaana abeeru abantu baba babaagala kwekala bye balina. Naye nakugamba beera mu nnyumba ng'agula buli kimu akuwa emmere kwambala buli kimu ky'oyagala ng'akikuwa. Oba sente eno esikaba sente naye omuggo we gwasinga okunja ku oyo omusajja. Olw'emize gy'atubuulidde teyasobola kuwangala na mwami w'oyo gwe yazaalamu abaana ababiri. Yafuna omwami omulala eri Tanzania era alina emboozi gy'atunyumirizza ey'ennaku eri nnazaala we omupya gwe yali yaakafuna. Omwami ono
Yali simu bie nga tubira Tanzania. Okay. Yali muntu mulamu nyo. Mm. Kale mama we nyina muzala ali magombe. Ye wasa umulemele mbejali. Yasoka na chingamba ngalwati. Mwala wangi mbelu nume alwala kunafuka yelu. Yali anjagala bulungi na ngamba mwala wangi. Ndwa de unanga baby. Kulumbelu ndwa anete kusaba togenda nga yugando. Chakumuna mbalanga maze kufa. Ato yafaa tatawe ya jamkuzika. Ni wangamba mama tuwadu tusawa. Ugendo wabe mtawani wange jembu sara. Saka lubiliza mbela. Nazala we nga bamaze okumuziika yeegomba nnyo okujjako mu Uganda alabe omwami we wa gye bamuzaala bambi nga tamanyi nti eno yegenda okubeera ensibuko y'okubonaabona kwe. Yeegomba kali kulaba bwa omusajja gye bamuzaala ne bangamba ogenda genda naye ojja kola ki ojja kuddayo maama n'oba tosiimye naye nga weri walungi naye ntuka kale saaga ntutuka bulungi. Nembera mbererwa mulamu wange. Mu mbozi ye yatulaze nti omwami gwe yafuna bali baawukanya amawanga. Maama mutanzania nganze. Okay. Tata ye Muganda. Tata ye Muganda. Mutabani we yali agenda kusaidia maama. Ya maama era jakulide era balimo nabala na bali Tanzania era mutowe dada dala weno Uganda mugalanda naye akafa mu COVID. Atakuye. Kati mujja e Uganda. Ngolo wakamuzalira abana bameka. Wenaja Uganda wananganina omwana omu. Okay. Nina omwana abasatu nabazalidde wano mulago. Mutuuka waneno bulungi nnyo. Yakutuusiza. Otwatuuka wano. Twatukira onankulabye naye luvanyuma. Nga sina wakusula. Nantwala wasitawe awo nkakaju. Oluvanyuma. Nga ndaba n'asitawe nnyini. Jebe isa mnyumba no mwami wa jukula ifuafe. Tukwa manya kusula mnyumbe muno na wa saja ngulo mfumbo. Tukwa tusula na wa nabe na angi kusulu. Mwane kisa nga kwa kubia tinga wajyo mbabu kasea no mwami we. Lumu zali mmeka? Ya lumu mbidi. Tebaku tukwa likumu ya lakini. Zangazula mudilu. Tukwa likumu ya nga cheriti senga teba siba. Okay. Kati natuka sela nga ndava wajyo mbanyo. Ni mwamba mwami wa angi. Mpande kusaba. Onzize Tanzania. Embera inaterera olino nanga. Nga mukazi wange okumite bingi guma. Nemugamba naguma pakati embera nensobedde. Oyogedde okukyokuba nti wali osula mu ddiini. Ye omwami ng'abeerawa. Ye omwami naye ng'asula bibye simanyi waasula. Nga simanyi waasula nze ndaba bula bi ajja n'omulaba olusi tisimulaba bwatyo. Ekiraba kati twamala ebbanga eddene wesaamanya engeri maama we ati step maze we yali naye waggwanga lyange lye limu twabyange lyemu. Kuba wafu naye yabira ku Tanzania. Yali amugamba nze andeke kubanga nze ndi musiraamu bba balokole. Nye zange n'agamba oli musiraamu byala mutabani wange watagenda kuwasa yakuleka agenda afuna mulokole munne ojja obeera nange maama wo. Kati abaana abasatu obazaala otya abalala? Abasatu bano? Nabazaala nga tuli naye ffenna mu nnyumba tata yamala kugenda mu Masaka ne tubeera ffenna awo awo nimbeera nga ntandika okulaga nfuna enkuta nga nzaala abaana. Ng'amaze ebbanga eggere ewa mulamu we bw'atyo omwami we yamusitula n'amutwala mu maka ga kitaawe eyali agenze e Masaka. Nonno wano waaliwo obusosoze baamugamba nti gwe oli musiraamu ate ffe mutabani waffe tumwagaliza omukyalo omulokole. Era baamufunira omukyalo omulala ono ne basalawo bamuteeke bali. Naye okutangina okubeera ng'ozaala abaana awo yafuna ate omukazi mulala nze nga simanyi kubanga baamufunawo abazadde kubanga bali bangamba nze andekewo kubanga nze n'omusiraamu wesaamanya kubanga n'omukyalo gyali eyo gyali alina abaana musanvu amuzaddemu ye yennyini baana musanvu. Abaana musanvu. Twayongedde okumubuuza yajja atya okumanya nti baawe alinayo omukyalo omulala era yamuzaalamu abaana musanvu. Naye omwana amutwala mu kyalo kumbe mu kumwereka bagenda mu kugenda bagenda n'oli omukyala baamala wiiki ajo ne bakomawo. Kati mu kukomawo omukyala asooka n'amuleka mukyala n'akomawo n'omwana wange. Tuka mu kukomawo n'amugamba Phina togamba maama mbale n'omukazi naye oyogera ngenda kukuba. Wabeera ko kono n'omwami wo wano we tuli mu nnyumba. Okuva na 2015 siddangamu kubeera naye. Kitegeeza abaana abaana be wamuzaalira.
Last born taka wansi wa miaka 5. Asenda. Mm. Aine miaka 9 yakajiweza. Miaka 9. Ngeza wajja ugwenga gwe mu mbere y'ekikazi. Nganze. Okay. Kati bideri ebye mabega andoza tukenda soka tubitemeko ko tutandikire wanene. Ndaba wano woli osanze okusomozebwa okw'amaanyi. Mostly buzibu ki bw'osinga okusanga ng'oli wanene. Obuzibu gw'ensinze okusanga abantu bensinga okwagala ng'embeera zaffe Tanzania. Kale nze ndaganya omutima kwagala muntu naye omuntu aba akuloza kirala. Waffe Tanzania kana kyogereko bweki. Omuntu n'aba atali muganda wo naye oba obeera naye anguba mudenzi oba mukazi katanga gwe kangereza ku gwe n'oba toli wa kika kyange sina wenkwita naye we mba nkwise bulaza obeera bulaza wange ekyo twamanya twakula wensanga maama mukulu nga asinga emyaka yaba maama wange. Wano tutuuse ku kinyusi yayongedde otubuulira kumbozi ya first born gwe yazala mu mwami we owokubiri yajja atya okubanga asobezebwako nani eyamusobyako bino yagenzo byogera ng'ayoza ku munye omuntu omwesembereza naye nga yakwisamu amaaso tebalina bwesigwa naye ffe tulina okwesigwa. Chobola musajja ayogera ekigambo eze muntu aba ayogera muno Uganda tesimanyi Luganda muntu akyogera ekintu kikwata nnyo muno mu mutwe gwanga yagamba kutambula kulaba kudakola ki kunyumya erabye ebino byendaba muno Uganda muno njagadde abantu n'abankubiranga mu bufumbo bwange nensala nveyo munyuma maka gange kwata abaana bokana ndeka buli kimu nze nali sibiranga mu mbeera bweti nga njagala abo zafazali nsule njala omukwano gwange najja ne mufumbo emmere n'ekimu n'alya yino neko ye ye wafeze mpira zafeze tupira wafu tutweza maso bantu naye katono muvuka mu butufu kigenye musa njogedde wona unajali oba alikata oba ali Dubai nga bagamba bali wa busoga kama katonda Allah unaja musasula kyona kyeyakola nange saagamba mwana olunkwate mugwe bagende nengamba tula nja kulabira mu mbeera yona kyebansobodde nali yange emmere yakugasasula mazima nguggulu nenfusizamu nalondako nankoko ange efudde abantu bagisula nenjeru nefumba nenjirya n'abaana ngangenda kasubi nonda emmere tatu ansudde nkafumbira abaana mali abantu sina tivi mu nyumba naye mbibula mu bantu abakazi abasibira ennyumba mu nyumba simanyiwa naye bakamwe pitoni nayanza omukazi nfudde wala nenewaayo mbumba mu baana bange ndese abazadde bange yadde nze bangambe ne mukazi munnaku muganda aliko atwasibwe yatasibwa sente yeyogera agamba nti abantu ab'enjawulo baavaayo nga bamuwabula nti abeeko ekintu kyakola ekikyamu eri omwami Musa eyasobya ku muwala we bambi ye yalabanga ekyo tekyetaagisa n'asalawo abireke Katonda yali musasula olw'ekyo ekikolwa kye yakola kivudde obwo muganda wakoze ensobi omwana bintu byakozesize muganda mbanda babenda kutakuta abaganda funisize mutu sinze na college into kyokeda nga aba yampulira mamange aza tuli balungoza na sikufuma bweru munange nanzirako naye kyogera bagenda kunda bana ku TV bwa bantu bonna omwana oyo bamusize na mayinja naye sinze nakikola naye nakyo bakingambe nze mukazi uli mu Tanzania eyo akikola nkola omwana okikyamu yankoledde omwana wange musajja taata wawe. Musa yasinga okwetamisa abantu. Musa mu butuufu kati nja kwesembereza abantu. Nemba ngeze kuyiya kyakulya abaana bange muleke katangula ngamba bano mukola nguli katuwe bamula bano olubuto. Ngamba kati nuno mula moto uyo mukuza bera nakula nayo mula ajja kula nguli yakola Musa mbira ntambula ne yaikirira. Mbira mukuka abane mbantambula sasa inasanyu mu bantu. Mwana tamba kale bibi bya bufumbe na bona bina bina na viva. Kone chino Musa cyangu byo mugo munene nacho na cyamuga ba Musa uko yo mugo. Kati kakati mama oyogera ku Musa ngolaga nti
yawa muwala olubuto. Yamuwa mu ngeri ki? Mu kumusobyako oba mu kumwonoona. Teyamukwana n'amufunisa olubuto. Musa omwana teyamukwana. Omwana Musa teyamukwana. Musa omwana kumutwala gyamutwala. Yagenda omwana yabagamba taata waabwe akole ki? Abamu omuzindaalo kubanga yali akanisa muzindaalo. Abawa emitwalo ebiri. Musa bwe yatuuka abaana ne bamugamba, nze saaliwo nalaba lubuto, kajjuliza Katonda yandaba. Oyagamba Musa sina ssente, tugende Phina nkuwe ssente. Yagenda ne mutuuka yedi Masa yesemero ba sekendo kubanga ali metron. Naleka omutuuka ku workshop. Nagenda ku domu y'essomero n'agigula bulungi domu bayingira biri nze saaliwo. Ojja otya otegeera nti muwalawo alina olubuto. Wategeera otya? Muwala wange ono okutegeera alina olubuto. Nasooka mbambeera nga ndaba omwana ayambala ngoye ttaano mu mubiri n'akasikaati kampi agenda kusomera. Jjukira yunifoomu zawo nnene mateniti. Ng'atya ku mateniti naye mabeere gakola ki? Gakula. Nsisifala ngamba omwana ono. Nga ndaba kifuba kigijja. Kiki kubanga teyalwala, teyasesema, bino byokugamba ndwadde musujja mpewo lwe ngula panado. Ng'omuwana yasenyega nga maana asenyega musujja guluma mpula kamunguluze, nga ngula eddagala kamunguluza nga muwa. Ng'agenda kusoma nange ngenda kuyiiya, oluusi nva mu yeero gye ngenza okunyenya mirimu gyange, okomawo agamba Phina tumulabe azeeyo waka na yunifoomu. Agamba mulwadde. Nange musanga Phina ng'okomye okusomera ki? Bakugobye school fees. Maama nedda musujja gunnuma batukya bangambe nkole ki? Nkomewo. Era taamu eri ewedde. Agisomye? Kwegamba eno abamu nga bakuyita na Maama Phina. Kati ba omulanga leero. Nansanga njokya kasooli. Nagamba maama. Njala ennuma mpa yesenera nkole ki? Nfumba emmere nenkwata 10 azo? 5. Yagenda na muganda omuto asemba. Naafumba bulungi, nanyuka mu kasooli wange saawa 5, nagenda no nabane bano ababiri omukulu mwa P6 n'owa P3. Natugenda tumukonkola n'atugulira. Yagula omulyango, namugamba n'addayo ne yeebaka. Phina togenda kulya mmere, lwaki tubegere mmere tulye? Nagamba manze nzikusemaze kulya, nekamba bwe mwe mulye. Naabega. Wera musangira wayambadde kasikaati kampi naye lutaddewa ku olubuto lumunyiga. Yabega emmere n'adda ku kisa kyange ne yeebaka. Naye mu kwebaka ntuna olubuto sirutegeera. Ne mpiba ndyambe nali emirundi ange ekyo. Ye n'ava ku kisa kyange n'alinnya ku katanda ke waggulu. Wano webina ebitanda bitoogerako? N'akwata bulangiti ne yeebika. Saatuula ng'omuntu muzadde olaba ku mwana w'ekintu olaba embeera ensobi etabuze. Naye situka n'omugamba Phina, sooka owebaka olugazi, ogyemu n'eyo sikaati waggulu, kkiriza wansi tulabe, weeka olugazi ndabe. Omwana gw'ogamba ebyo alina emyaka emeka? Alina emyaka 15. Okay. We namukwata munange omusawo nnyiga kubanga ife twazaala dda tumanye mbuto. Nekijja wano. Nensirika. Namugamba Phina, sooka okwata ebbeere eryo liggyemu. Nelyange liggyemu n'aliggyamu. Namugamba Phina, lino ebbeere eriyo nelyange lifaanagana. Naŋŋamba nedda maama. Namugamba Phina, nga terifaanagana Phina n'olubuto. Bwe namugamba ekyo kintu ekyo mwana, n'atandika kaaba. Nemubuuza olubuto lwani, nenva wuwe nenzira ne ntuula eno. Nasiko nasika, namugamba Phina, w'otoŋŋamba. Leero ŋŋenda kukuba. Tegeera. Njagala ondaga nnyini lubuto yange. Luvannyuma n'aŋŋamba maama nkubuule na kya kikugamba. Eyankola kino ekintu. Mukwano gwo. Kuba mukwano gwange ani? Bwatyo. Lwa Musa. Kuba nze Musa ki? Musa defense. Nemubuuza Musa yakusangawa. Yansanga ku workshop nga ntulya ajja n'omuto. Musa ye yali defense wa kino kitundu we tuli? Wa zone 5. Yali weeri kusomera kumpi kyokubanga gy'abeera awo. Ngamba Musa, ono Musa gwe nasenga n'okusoma nga nsasa school fees nemubuuza nga gali ne Headmaster ye.
Maama Musa ni kusama lala mara kwe merimba. Mambila kusama Musa nga mpita, neza nga moduka. Musa ni maanga kulia mire Musa nga liwa kule. Sifuruma kulia mire, mbila mkila sifuruma. Nga Musa kate, nga mutia. Namba hii. Na sasura na school fees, Musa nga nakuanga satu na Musa nga kusama nga lina edimaster. Ndi Musa nga lalu wakutana, kulu mkaga, nengende wawo. Na wuza Musa mchana ngama, Musa tadiri ya fuma, bo wino Musa ngu, kwa la chia mani, uwa namba chara. Mkama nida, Musa ngu lotekulio wani? Uwa chia mani, uwa namba chara, kuduku Musa. Mkazi ya nimela kwenye na mbuza, Musa abadechi. Ne mungamba mkazi munangu, ne mkazi mkuru. Bao, ya funisizo muwala wangu lukutu. Ya mkute kusomero mudomu ya sekendre. Yamukwatira mudomu. Mudomu yesomero ya sekendre. Abana bali tebalimu. Abana bali tebasoma. Abana bali tebasoma. Kati yao wenava ku mchala nengenda ku sekendre. Wedi master. Nemulaba nenjogera naye. Ai master na ngamba musono nchikiriza lusonge. Ajo tumumanyi batugamba kwa abantu banji. Musono. Kwa mwa kwa nafo musangu kwa abana wa sekende. Tumugamba abana watu gamba wababa wakuto kumasume. Baimila kumakubo abana wabele ko. Butuwa mkwasa Musa. Omwano muna amugamba. Enze njaga langu wagale. Uleke kukubwa kusumereyo. Katumu anu ya nyumiza mkwano gwe. Mkwano gwe na hafa umulala naganaga mamamu umwana. Bivaga mamamu umwana. Mamu wana nage na demasa na nyumia na demasa. Bamu ita Musa, ni wamu tuza Musa, chino choko za chitufu basi chitufu. Musa nasirika. Nasirika Musa. Chivude, wele kusomele ole mpuli abala siba manyi. Balimu wana basata waini mbuto. Aba sekendre, ni wapemali wangi yomu. Ngabonabona Musa ya aba we mbuto? Musa. Aba lala babo gete walia achikola na kwa tasi na kula chii, na wajamu mbuto. Necha achikola? Necho na choko mze abadagu ina. Abadagu ino gomze. Yeta katenza ya gila chike kumona angene abantubo nana blagala yona. Elabu li munda gambi. Elabu na kwa singo yo msaja ya libu ya lagina kufia mbayayi. Buli munda ya tabu kwa neba gamba tuko yo msa takamu andikila abalwa melu ndejo. Ngatuzi timba Musa tuyambi abana wafumbo. Siba na wato, siba chala wafumbo. Uomo. Musa nga akoze saba na abato, nobira baganye, naba fumbo, naba wuma mfumbo, naba kwana. Kati wa mugana, wibamu wama mtu kaze somelo, wa musanga mkuba nga basinka nyenavo, ababa kwana, bibo gila. Amuwala na, na ya gala mutomeza na mutuka. Musa ine mutuka? Musa, chigenye Musa. Ainane mutuka? Zama somelo zaidi masa zayata ambula, nkwanga basaja mnene. Watu wawela mtu kamuna nabaa kukwanyo, kusawa mugana, umanyazizi. Tudeko waliye mabiga. Wayogira ne mchala wa Musa ngomunyo nyo denso ngezo. Biafundi kila bitia. Mchala wa Musa wena mugamba, unayogira na ene mugamba Musa chakweza kumwana wangi. Singa yali mwana we. Oba mwana wo. Chankubi wa mungu kumwana wangu. Muka Musa uye mbutufu, sija mweza we ya mfuma. Oba inacha yanyo kugelawo na ingira mu nyumba nako atasi nakula bawe simu. Abagenda agenze kata munako biri. Na yuka neko simu. Oyamo kubira simu yalinga afurumye mu gwanga. Ola bagambe yafurumye ali Dubai. Kata luva nyuma nako angazi genze. Bamaze ne bagamba ali kata. Ne bagambe kutegeza ali munsi ezo. Ali kata Dubai. Ali busoga. E busoga ansi. Anti bebagamba we. Ali mbifo bisatu. Kati chitufu simanya ali bweru oba aliwa. Kati otegera anti muwala wa ali lubuto. Ensonga zino waziswala ko ku police. Ensonga zino waziswala ku police kubanga ebangamba. Enana ulabye yafuka wali kubanga defense ye autasula yo sorry tata autasula yo nange basubaye musubatasula yo atabelawo bate kwingere sisa ya ngamba muganda fe yeta sibwa osegera nemwe batasibwa kale tachina buzibu nzende mpalo gwange wa odi Kampala ne odi Kampala yo nyine chemanyi aine misango ejo
Nekodi Kampala ina yemisango. Ne chema nawade nankwa je burjira jabana. Najo chemanye wejiri. Aine sango sikwa mwana wange yeka. Ne jabala. Aina nabalala. Okay. Aina nabalala si wange yeka. Aina nabalala ke kazeke ate wa mala munyomi ate bavuma. Bavumi. Kati ebe na bimanyanga Musa amaze kwata mwana wo kubanga ogambi yali mukwano go. Ebe nagenda bimanya byonna nga amaze kutusomona nga buzibu. Atina mwana agambo yo mwana si muto mukazi mukuru. Nga asinzira kuki? Kulimbire wa. Nangamba na kusima mwana we Samusanga na mbere. Ushagira? Si mwana muto nga nyime mu bana agamba bane oyo mwana mukazi mukuru. Ya Musa angore de yakula danga ba mukuzadda kuja kyali ageza kutegeeza kyali ageza kutegeeza ne bakwa ne bagambo mwana oyo mukuru ne mama mwana yafuna de mbuto mama naze moja ko mbuto nchogela mazima kana ndugulu abantu bandabe si chikola nga kuna ngeza de abana mukaga si janga mwe mbuto ne mugamba Musa kusimu oba nalenje ko mwana oyo mbuto njagala oje on mutu ale mudu ale mumulage Musa mukebere oba mwana yali ajje mukulu buto oba ne dwale chila ni mtu tokone moja kwe mbuto Musa agamba kwa gambo funze ali mukoreza agamba omwana oyo mukulu che yali ageza ko tegeza ntu rubuto waluwo busobozo okubanga sirulwe che yali ategeze echo nenga ya ngambo omwana chitufu na mukozesa yakiriza na mukozesa wali mulundu ogo yana mwana nangamba mama yasi kumana nangamba mama oba ya kumanya misa chitofu njaga tufune simu njoga ni misa kusimu ngulikotinga juki lao ni nubu sungu bunji kubanga wabanga ulavi ubwana nubu sungu so kwa ni chichamu ni chituchila wotu subida chikula kati safu na gamagezi uya ngamba nenga pula busungu njaga la mulavi Ewe ninga bakatu Musa ba mutenda mukambwe. Yana mwana akusema Musa bakutana ule mukambwe. Oli musoga nange ni mu Tanzania. Njagala nkulabe twe kube. Atowe kube no musajja. Nalinga na mufira ko. Nalinga nda mufira ko tata. Nalinga nda mufira ko. Musajja nange ni mukazi. Nalinga nda mufira ko. Mungalo ze bweti. Omwana ali mu chakumeka. P7. P7 teba manja na chikumi na yecho zaibuza na sasula. Wazija mkocha kasuli? Kocha, njoza nengoi. Okay. Nimie, nenga neleke. Olawa nemvili zizuno, sizi siva. Abantuba nangide, to siva mvili, to yambala, to kolachino. Nenga ambaze, mba si siva mvili. Nze sasuma, nenja gali zaba na makulachi. Basume wakule, nangi wamo maso wa, banka diye. Obaba kuze afunye mulimo nange bangambe mama tula wano naye Musa nasala wenza ambe kibonereza atinga babe basoma we mali mu communicating naye ku simu enamba mako esanga ye Uganda oba eyeri ebwiri nagenda ku police odi Kampala we msaja yanga kaza ali msikali wa maji na mulema ngambe simu yange yabuze yangamba abantu bana bakole ebintu bino alaga ku Facebook ali bwewe so tugamba tumu tracking tujja muja na Masaka usege umanye sina cent za kuba wa mu tracking usege tata kunyonyola au nefuno kaka ku musirikali uli waya nzijukira wali mwana ba mu bay wansi mu kichini yao uli na gamba mwana ali Rwanda ne aba ina sina za mwana uli ba mu tracking ni ba musanga Kosovo ili kulimbo ndaje atambi atunoli yatwala omwana yali abamanya yatera kujawali wa yali na mwala mukazi yali mwala mulinzi mwana mulinzi ya mtu alageja bulunja ngano tunyumia wano na nyumele mama mwana akola atunda muno katale kukasoma na waleka wana ziza abana kwa yava mama mwana oyo na kwa tu mwana kwa chi na mustula na bagamba ko simu yabagamba ba mwe milioni yezu abawo mwana yali mwamba ya mtu alumwana ne bamkweke lugala kati mukukola chi mukazi nagamba kali mama tugenda bawo yena afuna abasikale ne ba tracking omwano ba musanga lugala kati waneno Musa wasinga okweoleleza
mu bigambo bye ogambe yakiriza nti omwana yamukozesa yakiriza ti yamukozesa na force oba just yamukozesa nga ona akozesa omuntu omulayini ezawe bila na sayo gana na ebenji nze yakiriza wo gambo luto sirulo Ole bino byo ko ngamba mwana anaza mujambura ku musayi ono mwana muto umusingo bungo niwe mtu ala mudomu doisha soka mtu ala mudwalido umwekeze buli chimu ne mugamba mwana we na mtu ala makeup asoma makeup makerere ba mtu ala kawe ku university just a kitundu makeup eh okay ne mugamba musa Senga wa mtu wala mdoa lido, uimona mtu wala kawembe, kawembe limba. Baga, si wangeji, kabaliba na vanji, baba tu wala abo venjini wako la mche, mkampu neyu, mtu kwa namba. Abasa nguwa nubulwati, abasa nguwa nembuta, abasa nguwa balamu. Nemu gamba unu mwa nungu, na mtu wala kusumulia chacha kugodi lido njiji ya mtu wala mwana amule pingini, wali doa lido. Ni wamu kibiru wa semba. Bamu sangu mwana taina chaina. Ne wamukeba no norubuto taina chakoze chi nego musajjo mukuru no singo mwana amagezi oyo mwana uno mutosha sakugama tugende tujye musayi go musingo magezi ne mugamba musa kuko ukwagala mwana wangi waliwo jano yagalaze mama mtu mukuru naliwo kwanga zijuka babiga nga mama mama mondeba kwanga yale pita mama mondeba nene ebintu bebenja ka bikuwa ne mugamba nianziza Nalile vitu mga chuka mga mamuse nito vya ngondo kenda kubimpa vya ibidua. Ah, tofayo. Nenda biwa yo ujabisa anga wantu webati. Nengamba, stay five baby. Nenjita. Kumbia vitu mga vya ibinu. Vitu vya liya ya galo kuwa. Vya ibibu kufuni samuwala uro. Nubuto. Oshitake, ila na uwe ya ngambe ya liya inamtuka Eddie Master. Ziatamu lianga mtu kazaidi master. Katichide geza anti omwana, guna omwaka guna mfuta genda kusoma. Kusomelo, bangamba, wabata na azala, aja genda kule yuzevizevi. Waba azadi, kuhunga yuzevi, baba ina center, biana kwezo, bili. Naenga, omwana atute waka, sila basi nziwa msomesa, amusomese, dala nagena nako yuzevi na ita Tata omwana embere eri kuya jitegeerako. Tata omwana embere kujitegeera kwayo. Nze saamugamba kubanga mumanyi naye. Ngeitwa yakwana naye. Edimasa yamukubira esimu najja ku ssomero. Edimasa yali akagula bigambo ebyo. Bisatu. Yasitukira nateka kunkubira ku ssomero. Yakubani? Enze. Bamugamba ebigambo bisatu. Timuwalawo. Afunye oluto lwani lwa Musa. Aha. Nasuka na ngamba. Omwana wange na mtu ala mchalo. Nuga no munona. Tawela mwana 10 necho ya demedi. Twanga nawe kumtu ala mchalo. Twagenda ku kesisi. Baba kesi na ngamba. Genda ola mwana mchalo ja mutade kwanga ngamba mutade mu kisulo. Yateka bana aba. Okay. Nayo no P6 cha mtu ala. Ono yasoka na mtu ala. Ni ngamba nyonya transport. Ogendo funa obukaka fumana ja genze kusomera. Nene bamugamba abaana abo baina okulya, baina okwebika, baina okwambala, balwadde, ennyumba yo maama waabwe yagisasula. Buli lunaku baliye. Ne bamubuuza sobola na sente mmeka. Basoka kumbuza olunaku makozesa nga sente mmeka, ne bagamba mutwalo. Ye n'agamba tasobola mudasoba nkumi ezo ttaano. Ne bamuwa maziba 15 buli wiki mitwalo egyo 3 kitundu ezimu wange. Ayomba buyombi tukamugamba ne jomvu manze. Omfumaze ne mukazi wo. Ekyo gano embera mu makago eri waka. Nja kusamba ne wabisoso ebyo ne nakwata mu buyiwe. Omwana agana mpangira wasajja nafune mtu. Baba tata fena. Mupangira wasajja. Omwana nze mwera sikufize nkube nkubira wano. Bwe wita busoso le buno bwe bubeza abana bange. Bwe buli kimu naloko sabye ko kikume. Oba walubuza ku kitabo, oba walubuza ku uniformu, oba walubuza kika chichi. Nali nchali yao, natanga tanga kukuba bikonde. Omwana nasuka na mugamba tata, lwacho kuba mama, mama kwaze musango, lwacho gana nyonya Musa. Na utongula nja kukuba, naga kuba unu, unu na ye, na watu keme sini, na mogoba. Tata mugomba goba,
abantu ne bajja bangi abayaayi wali ne bamubuuza Alex omukazi gw'okuba ebbanga lyamaze n'abo abaana abonaabona nabo enkuba emukubira wano mu kasooli leka omukazi omukazi asobola okupangira omusajja wabona n'abaana be yamanyi kulya abamanyi kusoma buli kimu temumbuulira ne bamukwata n'addamu n'agala kunkuba oba baali bayaayi kibamuyisamu empi ezo sana liko lyatambo gyeyagendera ekyavudde awo nze nja kutematema majambiya ne ngamba owaayi kankwesonyiwe wano wobeera amanyiiwo wano tamanyiiyo kubanga yali amanyi yali gyabeera gyali asulwa nange neyasimba ginali mbeera nze okay. Nesalawo neeye nveeyo kati nzibe kirungi nnyo kati gwenga gwe kusoomoozebwa ki kw'oyitamu okuva omwana we yafuna olubuto nambeera ki gyewandyagadde okuyambibwamu akaseera kano kendimu si kyalinaamu kyendiisa bano abaana bano era webigaana abaana oluusi be basanga n'omunaawa nga njali muluma ne bagenda ne batandika kulonda kasu matookuma okusanga bazakisa n'abababa matuka ne bajja ne bafumba si kyalina kyenina n'embeera gyalimu oyo omwana sirina kasuuka wana naye akira agenda tuka kuzaala ngenda mukolera ki mu ddwaliro n'ebyasaba byakulya asaba nkoko asaba binyanja asaba nyama enyama tekyagulika emmere eyo mu maduka ekitono nnyo kango kati kali mu 13 yazo kango akamwogo leero ngenze kagula ka 10 yazo oyo ye sabuni namuvaako ngula kati omuva 5 era n'engoye ziri mu nyumba ziddugala sabuni kitono kya sabuni oba kati kirimu 2-5 katonda yamanyi wano wende sina famiya nga wengera gikaabira mumpe ekyokulisa mwana ono oba omwana nga agenda kutuka kugenda kuzaala nkola ki munyambe kasente siira na 10 wali ya oluto lukuze wabbanga ki engeri we sinamutandika kumutwala kumukebera nuba sente zimbuze sijja kulimba lulimu myezi emeka emituufu sijja kwogera nimbe mbalimbe alimu myezi emeka okuva we yalufuna akayita obbanga ki oba we walutegeera nze nategeera mwezi gwa kuna katugenda mu gwa musanvu nalutegeera mwezi gwa kuna sina omwana wagamba nti maama njoya ku nkoko kyennyanja otunuulira mutunuulire kuba tolina ssente bwe mba nfunye 10 bazitunda ensinga singo za 10 kemugulira ka 10 oluusi nanga manjaga kakinyanja n'omugula zino emamba zibatunda 5-10 n'ogula oluusa ngaobo naye oba omugulidde onoomu n'abaana abato ne bantu wali omulenzi omuto wakusala adda kuyewo omuduka 2 amanyi kunga maama fiina ife ngaomugula naye ife tetukulirayo maama n'owagamba mugume mugume banange nimu omulala n'oyo embeera gyalimu oluusi nanga maama njagalayo emiyembe nono bwe mba nina mugulira bwe mba sirina mugamba fiina gumba sirina sigenda kubba n'abato ate ogulira omukulu nabo baba baagala baagala baba baagala kati yo yidde tuzeba nga maama kuti tugenda kulyayo ki naye nga bangamba ngenda kulya ennyama ya 1,000 simumesedemeka kuyidde naye tuka balyagamba kumusitulwa gumukakaaga ekyennyumba kyo kiyimiridde kitya ennyumba yo nga yo yennyumba kati saaza neyakira neyakirira omwana ennyumba yino ebanja osasula sente meka ennyumba muno mwendi ennyumba 10,000 ennyumba buli kimu kyali nnye mu uganda muno buli kimu ennyumba 10,000 ya 10,000 tofunangayo bakugamba nti olabotawo okwata abaana n'oddayo e Tanzania ekyo kikyo kya Tanzania engeri mu butuufu saakula na bazadde bange yankuza ye yafadda saakulira mu kyalo ate nawe nagenda wakanga kali yangu manya bazadde wakanga nkwatagana teriko ki bulungi ne maama wange yali angambye mweyo abaana abeeru naye mugamba maama nkolekera abaana bano bonna mukama yambe ebigere n'emikono kasawe ndi ni mulamu ekambye n'abaana bange nkoleki wanzala ate nze nange nzadde wankuza ngwano mugugwa ngukulize eyo ate olina omwana omulala gye wamukuza naguno ngongereko kambere n'abaana bange mu mbeera yonna kasawe ndi nimulamu sina kizibu kyonna oitegeera guma maama
siye mbele ya kufa oba kubona buna yenkomera nita mana nkwagala nga mama wange onzala nemba mfunye kizibweri era nja kujja wano nkabe maziga nawe mama wange. Mama wange siyali simucha kubanga nze mbele ya wafe sinza kalubuza mama nga wanda muno bazala abana mama wange walika asule mchano asula mchano nga tajukite mwana litechi oba bakoze iki nga omulaba kutiba abana basula ne begalira mu nyumba abana ne bafira tuko kufira mu nju kati mu kiseera kinene omwana oyo nga wano we mubeera obeera n'abaana abalala ye n'abalala basatu bali bana anti ye omu n'abalala abaana basatu be baana bana wali wa kutano kati tafunamu okuswala mu batobe okuba nti nafuna olubuto nga liko eje emyaka ekyo kikulu otya iya nga iye mwana muto wali amanye kumboza mama nga mpula ekintu kinsamba muno kiki nomugamba nagakuba ekikundi bwotunga mugaluusi tutula mu nyumba tuzanya abeera azina ngaomanye azina na kuzina nomugamba kale anga iye taswala mu banne ngaomanye obongo gw'abaana bato oluusi yeyambula awo olubuto nlubeera babweru otegeera yeyambula awo n'atuula awo katanda ke awo bananga bamulaba nga si tabiriko na yaddeno otegeera naye nenza namugamba toteekamu stress guma ku mbeera ng'ejje ndimu nawe wakula ng'omanyi kwegamba ebyomumota bukira n'omunyiigira wabiteeka ku bbali nabita wali anyiza ne mpula n'obusungu ne ngamba kati kankakane busungu kubanga oyinza kgenda n'okomao ngaomusanga yeewasi nnyumba nga talongozeza Onza agenda n'okoma musanga nga yewa tacha abeera waka tatambula kisijja mugamba oba atambula agenda neda abyanayo nebange wanamugamba nebange abeera nayo nga olusi nobaona otambula bugala kugula mmere mu ntambulizangeko kubanga nga sina muda gwa waka nina munyweza kyokulya nina okucya nyo ndabeka tukola nte na banne jukira n'abaana bato kusomera baine okugenda kusoma nyonya bitabo nyonya kali maama kino tetulina bitabo nebyo nabyo bya bbeeyi kati kwegamba mu kiseera kineeno weetaagayo obusobozi obw'okuweerera omwana n'aba ng'asoma mpola mpola such that nti ebibuuzo bituuka ebya P7 asobola okugenda n'abikola kikyo baamukkiriza athen ekyokubiri oyogedde ku kyennyumba ennyumba obanjibwa bbanga ki nyumba katemanjwa myezi ena ennyumba obanjibwa emyezi ena emitwalo 10-10 then n'ekyokulya okuliisa abaana then nakasenda ko kweko misasinga bambi fina aba aina chayo yeza echo ngo muntu olubuto oyogedde ku Musa Musa ye yagamba nti agenda bawa obuyambi nga mumaze okuzaana ngo kudeni Musa ne familia ya wa mumanyi bangamba Musa ajja kulabira myeza nge ejo esatu agenda komawo sigu wojia sose Musa kikazeke n'abakaba abaganda be abakwana sina kategera waba kuyambye myezi ekyo tojja kuddamu si ye mwana we yasooka tasookedde ku mwana wo nga abafamire be bakugamba tasookedde ku mwana wo kekazeke si ye mwana we yasoose kumufunisa olubuto oba gwe sigwe ogenda asooka okulabirira mwana wo banja afunisa embuto abazadde be balabira abaana baabwe n'abazzukulu okitegeera nawe n'omwesonyiwa nange nemwesonyiwa Musa abantu abasinga mubaamu nga katugeze muwala wo nga we yafuna oba we bamukola n'afuna olubuto tewafunayo mikwano gijja kuwabula nakuteekamu ndowooza nkyamu nti omwana oyo mutwale bamuggyemu olubuto nze kusaiddange nagaana nakula naye nga bajja balimu buli muntu akuwa amagezi ge malala buli muntu akuwa amagezi ebi agage naye nze nagamba sisobola kikola kukubanga koza ensobi eno era n'abazadde abalala abagenda okundaba bakikwate nnyo batunule ku wange ate tebaseka kubanga omugo tekukubya nzenzeka enkya kujja kuba ku ye sisobola
chikola nganze nazali omuline wa silamu saso manyo kurani iliao tisati sumila kwa tulanenga ewafe tuliba silamu tu manyete kachichi mkuze numu ufami yange jibanza lamba za devangebo naba toba nge ifakutuwa na babili ya wala bagenda kwa tuwasikila wana batano wala babili walenzi wa sato sichuli langa kuwa debana baba singa wa debaba jaja bakula chino chino bakula chino wachija mungu kuto ne ngamba nze wengkola chino nyeza kubanta asa chino nuwangi na agende lao kubanga ono ya kweze chino kangumino mwana wangi sineza sende zikina kuru na mudua lido oba ituka una kuanga lumu lumu azale mnyumba ya msirika mwana ya mungu nini sababa awachara wana nge bajeba nyambi ndaso mwana wangi ndaso nuyo mwana kati chirunye nyecho mubufunze tokiriza muntu ne wabaze na gamati mpafina mulabidi paka wanazara oyagala kubera na mwana opaka wanazara ngagwa mulabidi erano muganda wo mulenze yajja na ngamba muwe agenda abye ne mugamba zo mwana wange tava wendi jendi okay nganze na mbakuziza sake kumachana emba sura suza mumbizi mbuzi zili wana nzensura wano nyu nikabona ngakatonye mbizi zikaba ziunya cyangwa manye mbizi onye ngatole musilamu na sura tata wabahi katanda mujurizi wange na sura yo nga sura ruzi mema njaga to kufumemele nga ngenda rugala wali yo bafumba nyama za nkoko ne mbuzi nkoko ine yente nga nsena uli soup nenzi ya mfumisa kododo kuva ku mchere tufuna nga mba echo sisobola chikola ko nuna konoro Chi, chichasinzo kuruma mubula mubo okuwe uweja e Uganda choga mambutufu chino chayo nubula mubu wange ukubana jamu na Uganda sali buwechi ubana linda vika buwechi zanari mwala mulunji nyigila nina figa ati nilimuelu nga bantu mpita na mazungu na ya ukubana jamu na Uganda njogedde mumbachala mumbasajja baisa bubinya abantu atabasinga ddala omusajja n'awasa omwana w'abendi n'amujja wala n'amuleeta ensi eyaawe n'amuyisaamu amaaso n'amufula kyeyambisa ngawe nze owange yaŋŋamba nale nkweyambisako Noza n'abaana mirambo, za nazala abaana nga eri jendi abalungi. Mu butuufu nze bampunyisako n'omulambo. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawaanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa n'awayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0701-96-852. Oina amanyo okula mulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka nkubuulira eddagala linene lya abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyine wenyine w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0701-96-852 Eddagala lino lisobola okuba nga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okuba nga oli mu bulamu obulungi ssente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero nze Sega wa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa